Mulekeraawo okuggyako abaana bammwe ssente nga bato nga bazibawadde. Mugenyi bw'akyala, omwana wo n'amuwa 10,000, gumulekere. Ky'oba omukolera kiri kimu, muyigirize omutwalo ogwo bwe bagusaasaanya. Naye ng'ogumulekedde. Naye gumulekere, omugambe bye bino wammanga, wandiika by'alina oggula, omugambe biibino, oba omubuuze biki by'oyagala oggula abikuwandiikire, omugambe kino kifulumya ssente tezidda, kino kino kikalu, kino kibisi, anti waliwo ebikalu n'ebibisi. Ebibisi bye bitazza ssente, ebikalu by'ossaamu ssente ne zidda. Olwo traininga mwana. Olwo omutraininga. Naye bw'ozimuggyako n'olowooza nnaazikuddiza, n'ozirya, omutendeka kunyaga bantu. Anti olwo nzimuggyeko sukaali tewali ewaka. Aa, omwana ssente zimulekere, kyayi munywe omukalu, si buvunaanyizibwa bwe okukugulira sukaali. Bw'onaazimuggyako n'ozitwala n'ogula sukaali ne bw'anaamunywa, omutendese okunyaga abalala. Era ojja kuba otadde ettofaali kubonaabona kwe ng'akuze. Teriyo bantu babonaabona nga banyazi. Kuba abazadde bannange bagamba nti omwana omuwa ssente ng'akyali, olwo omwonoona. Aa, obwo bujega na bugwagwa, obwo bujega. Si kwonoona mwana? Aa, ekyonoona omwana kumulekera ssente n'azisaasaanya nga bw'alabye. Omwana bw'aba afuna akasente ng'akasaasaanyizza nga omwana mulambike mu by'agenda okukola, teri kisinga ekyo kuyigiriza mwana wo bwe bakwata ssente ng'akyali muto. Ssente ayiga value yaayo, ate n'amanya nti ssente buweereza.